omuyimbi Queen Sheebah swag mama Queen Kama esawa zinowenjogera tachali member wa TNS. Queen Sheebah tachali member wa team No Sleep ya Jeff Kiwa afunye manager ompia. Queen Sheebah afunye manager ompia. Jeff Kiwa tachali manager wa Queen Sheebah. Wabula abantu bewunya lwaki Queen Sheebah asobodo kuvaye mu TNS wa Jeff Kiwa nga bakimanyi singa si Jeff Kiwa Queen Sheebah teyandibadde ku level gyali ko kati. Jeff Kiwa ya making ya mfule echo chali era isonga lwaki abantu bagamba nti Queen Sheebah kyandiba kimulidde. Mujukira bulungi emabega kwao Queen Sheebah ngatana joininga Jeff Kiwa obanga tana joininga TNS yaliko obsessions nageza okulaba nti achimakinga nebigana. Wabula oluvanyuma lw'okusisinkana Jeff Kiwa ya mfula superstar. Bobo jukira bulungi mwaka gwali gwa 2014 Queen Sheebah yakuba kaimba kebaita Ice Cream era kekamusambira kaji. Queen Sheebah tadanga mabega abadde atukuba hit after hit. Wabula watu baga mani esonga lwaki Queen Sheebah abaddewo nga atuwa hit after hit baga mani Jeff Kiwa ategera kazanyuka music. Jeff Kiwa yomukuba talent manager between na mugwanga ili ya Uganda era baga mani esonga lwaki Queen Sheebah abaddewo nga wakabi. Ni haba tuwaga manisinga si Jeff Kiwa Queen Sheebah teyandi badde wakabi. Era yesonga lwaki bavudde ni baga mani Queen Sheebah chandiba chimulide okuva ewa Jeff Kiwa. Babo yogera kuba talent manager abakabi wano mugwanga ya Uganda. Tuina abasajja nga Jeff Kiwa, tuina abasajja nga manager Roger owa Spice Diana. Bebamu kubasajja abategera kazanyuka music. Wabula abantu bewunya lwaki Queen Sheebah asazeo amuvinge on ne manager mpya. Yesawa zino manager wa Queen Sheebah gwafunye mpya aitiwa Idrisa. Manager Idrisa yakola kone Azazioni mabega kwao. Yesawa zino ye manager wa Queen Sheebah mpya. Na abantu bewunya lwaki Queen Sheebah avudeyo mu TNS ya Jeff Kiwa. Tetunaba kumanya songa na baga mantagenda kusobola kuberawo. Baga manti Queen Sheebah tagenda kusobola kutuwa music. Zenga manti Queen Sheebah acha asobola kukola ndongo. Leso nganti ebanga lya maze mu TNS wa Jeff Kiwa aina byayize ebisobola kumuyambako okutwala career ye maso. Naye mwa baga manti Queen Sheebah kimulidde zendoza tekinamulya acha asobola kutwala career ye maso. Leso nganti ebanga lya maze ne Jeff Kiwa aina byamuyizeko ebisobola kumuyambako okutwala music maso. Mujukira bulungi emabega kwao oluvanyuma lwa Fik Famaker okuseparatinga ne manager we kama Ivan. Abantu bavaye bagamba nti Fik Famaker chimulidde. Abantu bavaye bagamba nti Fik Famaker chimulidde tagenda kusobola kutuwa ndongo. Wabula wenjogera kati Fik Famaker tulaze nti asobola kubeerawo nga ne kama Ivan taliwo. Fik Famaker asobola kutuwa hit after hit asobola kutulaga endongo eya kabi. Abantu nebeewunya abali boogera nti kimulidde oluvanyuma lwa kama Ivan okumulekawo. So nze nange ngamba nti Queen Sheebah akyasobola okukimakinga akyasobola okutuwa endongo. Naye kituufu nange nze omu ku abo bagamba nti Jeff Kiwa singa teyali Jeff Kiwa Queen Sheebah teyandibadde wakabi. Jeff Kiwa yakola kinene nnyo okulaba nti amakinga Queen Sheebah kulaba nti amuzimba afuka brand ey'amaanyi. Big up Jeff Kiwa naye Queen Sheebah tanaba kuvaye kutubulira esonga lwaki avude mu TNS wa Jeff Kiwa naye the buzz yuji timu ya echali ku ground esawa yonna njia kuba nkuletera esonga lwaki Queen Sheebah avude mu TNS ya Jeff Kiwa naye buli omu afunyemu emyaka jiwezenga 8 mwenda nga bali wamu nga bakwasaganya music business. Queen Sheebah afunyemu mulaba enyumba jaina eyakabi ne Jeff Kiwa afunyemu bombi bafunyemu. So baba moving on tewali buzibu tumuishingira the best asobola kutwala career ye ya music maso ye Queen Sheebah the buzz yuji kwetu yali okulaba ntukutusako esonga ezenjawulo gwecho ino kola tova kumukutu gwatana bakusubscribinga onyigene kadeka notification osobola kulaba ntufuna updates zonna wanoku the buzz yuji.